Kitalo afiiridde mu kabenje. Akatambi k'omukozi wa TV ak'obuseegu kafulumiziddwa. Sherry Matovu agudde mu bintu so ng'ate ye Susan Makula akoledde bba surprise. Ago n'agasingawo g'oba olindirira mu bujjuvu. Mbaniriza nnyo nate emikwano gyange era mbeebaza egyo gyonna ate gye mutuusako engalo mu bitundu by'eggwanga yonna ate eyo gye musinzira okubeera ng'ate mumpuliriza. Amanya nze Omubeja Aisha Nassolo wano munange ofunirawo amawulire gonna agagenze mu maaso ku ba celebrities bo mu ggwanga lyattu Uganda ssaakaati n'amawanga agatwetodde. N'olwekyo gwe mukwano gwange ampuliriza omulundi gw'ogusookera ddala munange ate wosubscribinga ate tojja kwejjusa butereevu obutakumalira budde. Kantandikirewo ati n'agandeesa obudde buno bwennyini era nga ntandikidde ku Angela Katatumba ssaakaate n'omukulu ono Daddy Andre nga babiri bano fena twakimanyako nti baaliko mukwano wabula ate ne bamala ebintu ne bitagenda bulungi era nga okusinza ku Angela Katatumba agamba ti Daddy Andre yagaana okwekebeza era we batyo ne baawukana. Daddy Andre ate n'agenda n'akyala ewabe wa Nina Rose yadde ate nabo era baamala ne bitawakinga out ate nabo ne bakola ki ne baawukana wabula ate emyezi egiyise emitonotono Daddy Andre ne Angela Katatumba babadde nga tebava mu mawulire nga Daddy Andre agamba taganzangako ku Angela Katatumba tebabeerangako mukwano biki wabula ng'ate ye Angela Katatumba akikkatiriza agamba oyo gayi ali mu kwekaza twaliko mukwano era nanspendingirako ne ssente ze simanyi na muwendo. Wabula ate munange twabadde tukyali awo nga ffenna tulowooza Daddy Andre ne Angela Katatumba baakita era nga buli omu ayogerera munne biwanvuwanvu. Wabula ate munange twabadde tukyali awo ng'ate batukubako surprise nga Daddy Andre ate ne Angela Katatumba bakoze oluyimba olulala era ng'oluyimba olwo lwa mukwano era nga lugamba nti nze wendi. Munange era babadde bavuddeyo ate wali nga bakola ku mukyalo no interview Angela Katatumba bwatyo nga bamubuuzabuuzaawo nga nammwe mumumanyi nga bwasekaasekawo obusekoseko wagamba munange ate tunaalaba abantu bafunamu ku butakanya naye ate bakola ki bamala ne baddiŋŋana. So munange geego ate munange agaffeeyo Angela Katatumba ne Daddy Andre balabika ate bagenda kuddamu okubeera an item. Munange ffe tuliwo kubayozaayoza wabula ng'ate eyo onvuddeyo ate gano gannaku nnyo nnyini ddala g'okubeera nga bambi waliwo kansala abadde awangalira eyo mu disitulikiti y'Eyibanda era nga bambi ono afudde era ng'ekimusse bambi abadde ayita ku lutindo ng'asala kumba ate enkuba engeri gye yatonye nnyingi olutindo ne lukola ki ne lunafuwa. So bambi ye abadde ayisaako piki ye agudde bugwe muli era bw'atyo bambi obulamu tebuwonyeewo wabula nga tusaba Katonda omwoyo gwagw'omuzza emirembe ate era bambi agulamuze kisa amusonyiwa ebyo byonna ebyamusobako ate era agumye emitima ab'eŋŋanda bako ssaakaate n'ab'emikwano. Eyo nga mukwano gwange tuvuddeyo ate tudda ku Sherry Matovu maama Nanyonja ssaakaate ne bbaawe Thaddeus Katumba taata Nanyonja ono nno nga munnange omukyala bw'atyo yeeyiyeemu emmotoka kubanga bamubuuzizza ate wali mu interview ti emmotoka eyo ani agikuguliddeko ye n'agamba emmotoka eno maanyi gange wabula nga taba kubeera bbaawange ono Thaddeus Katumba kino ate sandi kituuseeko olwaleero. Kinajjukirwa nti ababiri bano baali baayagalana dda era ne bamala ne baawukana era nga mu kwawukana bambi abantu abasinga tekyabayisa bulungi wabula ate twabadde tukyali awo nga boom ebyabaddewo byonna mwabitegedde engeri omukyala ate bambi gye yeetondeddemu omwami we era we batyo ne baddiŋŋana. Era ennaku zino omukwano nno munaye gubasaliza ddala mu kiibo era gwasuubira okubeera ng'ate obayingirira munnange gwe noonya ate ekibanja ewalala wabula era tubadde tukyali awo nga bambi omukyala ono yeeyiyeemu emmotoka ey'akabi nga nawe owogiraba awo Ronaldo TX eyo emmotoka nno ze zimu ku mmotoka ez'ebbeeyi ddala nno era nga bambi omukyalo ono bambi avuddeyo wali nga bamubuuza kwegamba ne boogera ku relationship ye ssaako ne bbaawe nga bamusoyasoyamu atawo obubuuzi obutonotono nga bagamba ffe tuvudde wala omukwano gwaffe biki kwegamba bambi ye Sherry Matovu agendera ddala maaso n'okubeera nga yeebaza omwami we eyo yonna gye bavudde bayise mu bingi essaawa eno bagamba yessaawa ate bawoomerwe ku ebyo ate bye bakoledde ebbanga eddene. Tubaagaliza buwanguzi era bambi Sherry Matovu tukuyozaayoza olw'okutuuka ate ku buwanguzi ne weeyiwamu ate emmotoka eyo ey'akabenje. Eyo mukwano gwange nga nvuddeyo ate kinajjukirwa nti baneno ba TV presenters okuli Kaizi Mako ssaakaate ne Wako bano nno munnange baasuze kitalya paka ng'ennaku z'omwezi 15 ate tumanye ebinaddira wabula nga wetwogerera bambi ba musicians oba be twandiyise abayimbi ssaakaate bambi n'abakozi ba TV ab'enjawulo bavuddeyo ate ne babeera nga
beegayirira omukulu ono Omulangira Ssuuna asobola okubeera ng'ate bambi abaddiramu abantu bonna basobya wabula bo bamugamba bambi funa ekifo mu mutima gwo osobola okubeera ng'ate okola ki osonyiwa abakulu abo wabula nga kinajjukirwa nti ekyasibizza abakulu bano okubeera nga boogera kalebule ku ono n'oliso y'Omulangira Ssuuna yagambye akinene ate kakikole ki kakikome kunze mubamu ku baavuddeyo okubeera nga beegayirira Omulangira Ssuuna mwe muli omukulu oyo DJ Jacob Omutuuze Zahara Toto Eddie Sendi Bruno Kesa akate ne MC Katira nga bambi etusaba Omulangira Ssuuna awulire omulanga guno bambi agende maaso n'okubeera ng'akola ki ate abakulu baneeno ba TV presenters akate n'abayimbi nze nzikiriza nti buli omu yeetaaga munne buli omu yayimirizaawo munne ono munnamawulire yeetaaga omuyimbi amukoleko amawulire ate naawe omuyimbi weetaaga munnamawulire ate agende maaso n'okubeera ng'ate akutunda so bambi bwe babeeramu ababiri abo okubeera nga beekyojjanya omu ku bba abajja kukola ki abajja kufiirwa sinakindi na bonna bafiirwe so tusaba abakozi ba TV muteekemu obukugu mirimu gyammwe ate nammwe abayimbi muli ba celebrities mulina okwogerwako ate yo omukwano gwange nga nvuddeyo ye Pastor Bugingo musanyufu byansusso era ng'ekimu kyamudde si kirala kwekubeera ng'ate omukyala y'ono Susan Makula ffenna gwe tumanyi obulungi bw'ate ate yavuddeyo wali n'amukubako surprise era nga surprise eno teyabadde ya birthday teyabadde ya kintu kirala kyonna wabula her lovely husband kwegamba nga amwebaza okubeera ani omwami omulungi era bw'atyo bambi yagimukubyeko n'amutwalira ne cake ne bamutwalirawo ebimuli ono nno omukulu ye n'agamba nti bye bino nno ebindeetera okukola ki okubeera ng'ate nze sikadde wakwegamba nkula mpola bintu nga bino wabula ng'ate n'abo tubaagaliza birungi byerere kansooke nkulekereko ate akatambi kano nga bambi omukyalo ono yakolera ate bbaawe surprise ate n'oluvannyuma tugende mu maaso nsalirako mwange sobedda ntuusake gira tukigale Thank you. Ani nze neesooka take a see your lovely husband. Omukwano gwange nga nvuddeyo ate munange Bob Segu bukyagendera ddala mu maaso n'okubeera ng'ate bo buna eggwanga lyattu Uganda simanyi oba kino kiva ku ki wabula nga bo bwefugidde ddala social media tuba twakafuna kana akatambi ono yabadde muyimbi ng'ate ono TV presenter ate ono yabadde ani kwegamba bambi Bob Segu bukyagendera mu maaso n'okubeera ng'ate butalaga eggwanga era nga wetwogerera waliwo ate ebifaananyi bigenda mu maaso n'okubeera nga bitambuzibwa nga bino bya Busegu era nga si bya mulala okujjako oyagala kugenda Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Turkey oba Canada weekwate aba Forward International Consultant abasangibwe Namuwongo nga wakava ku Daily Monitor bano nga bakolera ku ddala okuva ku passport paka ate wootuuka gy'okolera ku kasente akatono ddala ate mu nnaku entono ddala gwabeetaaze bakubire ku nnamba zaabwe 07083937 oba +9743381 ng'eyo ye nnamba yaabwe ey'ekkata eggwe ayagala okutambula weewala abafere ng'okolagana ne Forward International Consultant. Ono producer wa NTV The Beat and the Dance Party omukyalo no Annie Nixon ebambi ebifaananyi by'obusegu bigenda maaso n'okubeera nga bitambuzibwa wano na wali wabula bambi omukyalo ono yavuddeyo ate wali ku Twitter n'agenda maaso n'okubeera nga yeetondera bakama be mikwano gye ab'enganda ab'emikwano ssaako n'abantu bonna abali eyo nga tabamanyi naye nga tebambi mubadde nga mumukkiririzaamu kamala bambi yavuddeyo ne yeetonda n'agamba nti nsaba munsonyiwe kubanga ebifaananyi ebyo munange yali omwami wange Edgar Luvusi ono ye yabinkuba era nga twayawukana olw'ensonga nti omusajja ono yalinga nsuza kutebuuke nga nkuba emiggo okufaako obufi era wetyo ne twawukana wabula nga ate mu kwawukana yali yankuba ebifaananyi bineeno era n'abisigaza mu ssimu ye era ye ng'agamba ntamanyi kyamutembye ate kubeera nga ajjayo ebifaananyi bino ebyali ebya private okubeera nga ate abigabanya ensi yonna egene maaso n'okubeera nga ate bambi etegeera omukyalo ono nga we yakula wabula nga ffe kino ekintu tugenda mu maaso n'okubeera nga tukivumirira kuba misaako ate n'abakyala
abakyala balina omuze guno ogw'okubeera nga mukola bye mukoze n'omwagalwawo ate gwe n'ogera ekiseera nga kiyiseewo nga mufunyemu obutakkaanya n'ogenda mu maaso n'okubeera nga ate ofulumya ebifaananyi bye oba obutambi bwe obw'ebuseegu. Ekintu ekyo kya kisiru nnyo, omuntu yenna aba akikoze mu butuufu amagezi oba namatono nnyo nnyini ddala. Mukwano gwange ge gamu era tegensobodde okubeera nga ate nkutuusaako agabadde mu ggwanga lyattu Uganda, wabula ate nga tuzzeko wabweru w'eggwanga kankutwaleko ate mu ggwanga erya Guinea Conakry. Era nga bwe twogerera mu ggwanga eryo munnamagye ono ayitibwa Mamadi Doumbouya, era ng'ono ye yakulemberamu okubeera nga ate bajjako pulezidenti ono eyaliko Alpha Conde. Ono bw'atyo leero alayiziddwa nga pulezidenti omuggya ow'ekiseera ow'eggwanga eryo erya Guinea Conakry. Ayitibwa Mamadi Doumbouya munnamagye, era nga bwe twogerera ye pulezidenti ate w'eggwanga eryo erya Guinea Conakry ow'ekiseera, era nga bajja kuba tebakola ki, balonda pulezidenti omuggya ajja okubeera nga ate afuga eggwanga eryo erya Guinea Conakry. Obadde muwuliriza mulungi, webale nnyo webalire ddala okugyekumirako okuva wentandikidde paka ate wano eno wenkomekereza. Kyengenda okusaba kimu nti toseetuka kubanga ate nkyakomawo n'amawulire amalala mangi nnyo nnyini ddala. Akunkumira takumira mpeera for now, toseetuka nkomawo.